Haleluya, haleluya, haleluya. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Mbalamusizaako nate mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. Ngulumiza Katonda olunaku olwaleero, olunaku lwa Sande, lunaku lulungi, lunaku lwa kusinza Mukama, kumutendereza, kumugulumiza, kumwebaza na kumusinza mu ngeri yonna gy'oli gy'osinziira. Katonda gy'akyakuweeredde ekirabo eky'obulamu ng'oza okusa oli mulamu. Sinza Katonda, mwebaze. Teeka emikono mu bbanga omugee, Mukama oli w'amaanyi, nzaani okuba nga ndi mulamu. Era omugulumize, oyongere okusitula ekitiibwa ng'okisa gy'ali. This is morning breakfast. Nebaza Mukama olw'amakya gano amalungi nate lunaku lulungi. Omwezi tugutambula naye guno tugenda kukuba oluku mutwe. Ayayayaya, nebaza Mukama. Mukama yatadde oluyimba mu kamwa kange. Mukama yanteredde oluyimba olulala mu kamwa kange olunaku lw'ekawungeezi olwayise eggulo. This is morning breakfast. Nga sinnabakubuulira luyimba, obanga naawe nsaba Katonda akuteeka oluyimba mu kamwako, nzize n'olunyiriri luno. Mukama yateeka oluyimba mu kamwa ka Dawudi. Naawe nsaba Katonda akuteekera oluyimba mu kamwako olunaku lwa leero, olabe ekisa kya Katonda. Katonda akola bikulu. Tosobola kikkiriza. Ndi musanyufu nno, you can't believe. Amakya gayo tuze n'olunyirira ndivudde mu kitabo kya Dawudi, ekitabo kya Zabbuli eya 34, olunyiriri olw'omukaaga. Ayina ey'oluzungu Psalms 34 verse 6. Olunyiriri lugamba bwe luti nti omunaku ono yakoowoola Mukama. Koma Dawudi bw'agamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama, automatically Dawudi yakoowoola Mukama. Ye yali munaku, ovanga ku bunaku naye nga kankusomera olunyiriri gweyo. Omunaku ono yakoowoola Mukama, Mukama n'awulira n'amulokola mu nnaku ze zonna. Weetaaga okukoowoola Mukama akuwulire, akulokole mu nnaku zo zonna. Ennaku gy'oyitamu ng'ekulumya omutima, ng'ekulumya kwegamba ng'owulira obulumi muli ennaku eyo gy'oyitamu, Mukama agikulokole. Naye ate n'ennaku zino z'otambuliramu nti Monday, Tuesday up to Sunday, ezo nazo Mukama akulokole. Mulimu emitego gyazo, abalabe baazo, ababi b'ofeesinga, abamu nga be baleeta ennaku eryerumya omutima. So Dawudi bw'agamba nti omunaku ono yakoowoola Mukama n'amuwulira, mazima tekikwewunyisa, Dawudi yali munaku. Waliwo obunaku nga bukuluma ng'obwange bwe bwannuma. Nga mu famire mwova muli banaku, gwe kennyini oli munaku. Ng'ewammwe bw'otunulayo ku bukojja banaku, ku busenga bwammwe banaku, ku kika kyammwe mwenna muli banaku. Obwo obunaku nabwo weebuli. Ne wabaawo neeno ennaku ekufeesinga gwe wekka paasono. Oyina ky'oyitamu naye nga kikulumya ennaku. Kati Dawudi ebyo byonna yabituukako. Famire waliwo n'ennaku okuluma ng'olina n'abakwagala, naye famire temwagala. Bazadde be tebamwagala, baganda be tebamwagala. Asiba ku ttale eyo, ali mu buliga bwa kitaawe. Naye ne bw'akomawo ewaka tebamukkiriza kuyimirirawo, bamugamba ddayo ate otwalire baganda bo emmere gye bali. So omusajja ono yalaba ennaku, naye mu kulaba ennaku yakoowoola Mukama. Gw'olabye ennaku ogitaddewa. Abantu muyina ennaku naye ennaku musharinga ne bannammwe ennaku nga balemye okukoowoola Mukama. Mukama yajjawo ennaku n'obunaku. Mukama yajjawo ennaku yonna okuva ku bajjajjaabo. Ono yajjawo ennaku ya Dawudi ne famire neeraba omukisa
netaddamu nakusasula musolo gwe baali bagibanye ne bwe yali erina okusasula. Naye omusajja agambye nakoowoola Mukama nandokola mu nnaku zange zonna. Ng'oggyeko okuba ennaku, Katonda asobola okuggyako ennaku ate n'akulokola ne mu nnaku zo zonna. Bano abalabe bo bonna n'abakulokolamu, abakuyigganya, abakuba endwadde. So ku makya ga leero ng'ogenda kusinza Mukama, abamu temukyasobola na kuwanika mikono kugiteeka waggulu, musinze Katonda mumutendereze, mwebaza olw'ekirabo eky'obulamu, olw'okuba mulina ennaku ebali mu maaso gammwe. Dawudi yakoowoola Mukama. Gwe ng'ogenda onyumiza munno nga bw'otakyalina kyakulya, bw'osula enjala, era eno embeera simanyi lwaki yajja, erabika embeera yajjirira, nze saamanya, sente zange nalina sooka okola nali nazijjawo. Ebyo byonna kaabirira Mukama. Ono omusajja talina gwe yagamba nti abanga ab'ewaffe tebanjagala, tata ne mmange tanjagala, nze bansibya mutale nga nnunda buli gaa. Ebyo byonna yabiraganga Mukama, kubanga agambye nti omunaku ono yakoowoola Mukama. Kati gw'otwala obudde ku nnaku yo n'ogiraga Mukama, oba oginyumiza baana b'abantu, n'abaana b'abantu ne bagyongerayo ne bagamba oyo tomulaba kuyitawo ng'ali ati, oyo gw'olaba oyo ennaku eri kuoyo eyo za lumonde, kyokka gw'osooka ogibanyumiza. Kyenva nkubuulira wano mu morning breakfast, tonyumya nnaku yo eri bantu. Abantu oli banyumiza obujulizi, ennaku yo ginyumize Mukama Katonda. Ono yakoowoola Mukama. Mu kumukoowoola teyakoowoola eno enkoowoola ennaku zino ne bakoowoolera abantu ku social media nga bakaaba. Ono yakoowoola nga amutegeeza buli nsonga gy'ayitamu, n'amala n'amulokola ennaku ze zonna. Kati atuwa obujulizi wano. Nkugambye bw'osoma Psalms 40 ojja kulaba engeri gye yakoowoola, gye yalindirira n'okugumiikiriza ng'alina ennaku eno bw'agibuulira Mukama. Mukama n'amuteeka oluyimba mu kamwa ke. Gwe ng'oli eyo olina ennaku gy'oyitamu, weewala okunyumiza abantu ennaku kwoowoola Mukama ogimunyumize. Agenda kuviirayo abo b'obuulira ennaku, tobabuulira nnaku, oli banyumiza ku bujulizi, bali kyewuunya. Teeka emikono mu bbanga tusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, Katonda waffe tukwebaza. Katonda wa Dawudi, Katonda ow'ekisa, Katonda addamu essaala. Tukedde mu maaso go Mukama nga tukwebaza olw'ekirabo eky'obulamu. Tukwebaza gwe yabukeesezza nga tukyasobola okussa omukka. Tukwebaza gwe atukuumye mu nnaku zonna ez'obulamu bwaffe. Ne ku makya ga leero tukedde mu maaso go nga tukukoowoola gwe Katonda ajjudde ekisa, gwe Katonda ajjawo ennaku n'ogifuula obujulizi, gwe Katonda ajja abaavu mu nfuufu, ajja omunaku ku lubungo n'omutuuza n'abalangira b'abantu bo. Dawudi akuweera obujulizi Mukama ng'agamba nti yakukoowoola n'owulira ennaku ye yonna, n'omulokolera mu nnaku ze zonna. Ne kaakano ku makya ga leero Katonda ow'ekisa, tukoowoola gwe Katonda ow'ekisa, tukoowoola gwe Katonda ayamba, otulokole mu nnaku zaffe zonna. Zino ennaku ezijjuddemu omuyaga gw'omulabe Sitaani, ennaku ezijjuddemu Mukama ekizikiza ky'omulabe Sitaani. Tukoowoola gwe Mukama otulokole, tukoowoola gwe otulokole Mukama. Sisinkana omukyala n'omwami gw'asaba naye mu morning breakfast, sisinkana buli ssekinnoomu eyo ku bugazi bw'ensi eno yonna Mukama, omulokole mu nnaku ze Mukama. Oyo akukoowoola Katonda ow'ekisa, atakoowodde muntu mulala naye ng'akoowoola ggwe. Musisinkane Katonda omulungi, musisinkane omunnazaaleesi, omulokole mu nnaku ze zonna, omukolere obujulizi Katonda ow'ekisa. Abalina ennaku ng'eva ku bajjajjaabwe, abalina ennaku nga tebamanyi ng'eki gyegenda kubaggwako, abalina embeera ze bayitamu Katonda ow'ekisa, tukwegayiridde ng'abantu bonna bakoowoola erinnya lyo, obalokole mu nnaku zaabwe zonna, obalokole Katonda ow'ekisa. Nange Mukama nkusaba ondokole mu nnaku zange zonna, ennaku zange zonna ondokole. Ondabise omukono gwo ogw'ekisa, ondabise obulungi bwo Mukama. Katonda gwe yayamba Dawudi n'omujja ku ttale n'omuteeka mu bwakabaka bwa Isirayiri, nange kwe kusaba kwange Mukama ondokole Katonda ow'ekisa.
n'omukyalo oyo gwe nsaba naye omulokole mu nnaku gy'ayitamu, omulokole mu mbeera gy'ayitamu, omulokole mu ndwadde z'ayitamu. Nsaba n'abakyala n'abaami Mukama nga baleyo balina embeera ze bayitamu, balina endwadde ezibaluma, balina ebintu bingi ebibatawaanya, balina ennaku zaabwe nnyingi ezibasumbuwa. Katonda ow'ekisa ggwe eyayamba Dawudi ng'ayogera nti omunaku ono yakoowoola Mukama, n'omukyalo oyo ng'akukoowoola. Tukwegayiridde Mukama, ddamu okusaba kwe. Tukwegayiridde Mukama omulokole mu nnaku ze zonna Mukama. Kwe kusaba kwange Mukama, kwe kusaba kwange Omunnazaaleesi. Weebale Yesu, weebale Mukama, weebale gwe addamu okusaba. Ayagala okulokoka teeka emikono mu bbanga gamba nti ayi Yesu, nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Amannya gange gano googere gaddemu omulundi omulala, gaddemu omulundi era omulala. Mugambe nti ayi Yesu, amannya gange gano gajje mu bitabo eby'endwadde, ebitabo eby'okufa amangu, ebitabo eby'ennaku, ogawandiike mu kitabo eky'obulamu n'omukisa n'okuwangaala. Amiina. Azzeemu ebigambo ebyolokose. Katonda akunkuumire, akulokole mu nnaku zonna okuva lwaleero lwe yatudde obulokole mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama abampeera omukisa, abanjagalire Sande ennungi. Emmanuel.